olwaleero mwesibe enkoba nsimbudde mbabuzako bampita Jennifer Furufiga wo child siti ampalana njagala tanjagala simwagala ndi nantalo nziwakula nzirwana nziwangula manyi kyenjagala. It's my name. Wo child. I don't want to know. I'm Wo child. That is my name. But what am I kitegeeza njagala obuulirize Wo child. I'm Wo child. Nazaliwa kumpaka ne mutwala mama wange navaamu kumpaka. Namala musamba kabuto ko nenfulumamu. Najja musiri mulongo. Manyi kyenjaga ne kyenkolerera. Tebankubira bigambo bemanga ndi ku mazima. Nesigama ku Bible gamba nti newo gabeerako omuntu ogu. Obeera muwanguzi. Mwenna ekibawanguza kwogera mazima. Ekibaluma ge mazima agaluma. Nali simanyi nti mulimu n'abantu abalumwa. Nammwe mulumwa. Mulumwa gaabogeddeko. Okumanya nakumanyira biba byawufe ebintu ebi byanjawulo. Akamanyiro n'okumanya biba byawufu. Njagala mu byawuli. Tuyina wana abantu byonzira family nga muvumya abantu bamalawo. Era kye kibabonya kyosiga kyokungula omuliro gwokera ku nsi. Tosobola kukolimira mwana wange ali mu myaka 2, myaka 3. Planet Kid aina amake munyonyo. Kunsi akamanake emyaka emeka. Aina kizimbe kya Solooza. Ogamenti gwo mukolimira ngoli kuno bungeeta. Baluma bye bino. Tiketi z'omugagga nzazirina ez'ababede. Njogera ku zi VIPs. Ez'abanene mu ggwanga bonna nzazigaba. Bino bye biruma byonzira family nzazigaba. Nzizino. Nzatekako erinnya. Ngaza President Museveni bwe nazigaba ezirayira. Nazino nzazirina. Nzatasoma. Owa Pit Drop eyagwa P7 muganda gwe yarepinga. It's me. Bande pinga. Teba kulima nti waliyo omuntu alina ekyama kyange nogu neyogerera lubale omwana mutasamirwa tenze sina lubale. Sirina lubale abonyabonyeza ebyo byokola family kusamira. Sirina muntu alina byama byange wabula njagala obere open abantu bagambe nina emotoka 0 mileage. New brand 0 mileage ngato nayogera kunuwa yogera 0 mileage eyebipapula ebiveera je nasaba kulanga enseraba nokujivuga sinyibuka tojinda bangamu naye wakogisanga onge parkinze njagala okibagambe ngato nayogera ku orodika je nvuga ekirunjo olujjo olumanyi kiki ekibaddewo ekyo kyenyini kyolaba abalinze olwaleero njagala okubategeeza nyongera okulabula abantu abasalamu content waffe ne mumutambuza please eno TV si TikTok labula n'abasala mizanyo gyange musalamu content waffe ne mujja mu logo ya sauti ne mubitambuza waliwo yagambye embunze mbisindikira musumba mbu alabe nti nkola nnyo mukwano tubanonyera kubasiba program yabasukako obunene sisalamu content male banga musumba mbangenda okwogera naye manyi office and appointment je nsaba manyiyo muno mugwanga Uganda abantu abane sumba yo musumba Lozias ujinga enamba ye ndoza babale boba wasiga bukyayinga wetira mikwano jo wata family yo wata brand yo please the kabasizo bulungi tukungule nzabwa standing no muntu standing na forever because mbera kumazima ono yagabe mirimu wano sikola ngako kwa application simanya bagikola sina mulimu wona ne ku TV je nava sasa bayo mulimu. I'm blessed. Ndi blessed lady. I'm very good. Ondazi za barengenda kugatako. Ndi blessed lady. Yeah. Njagala nchikutegeze. Kubanga manyi njagala. Kati olisaje tugenda kusibanga tuyomba buyombi wewe. Oko siku yomba. Ogambye owakula. Mpakula entalo nozirwana nenziwangula kubanga mbeera ku mazima oze kuwakula si wakula ndogeza fact kali bakuwakudde nze mpakula kati bw'oba sibeno ojja kunjogerako ebigambo nkyayi abantu nze midiya yonna ng'ekuliddwa muganda wange Seeguya nakata kyanneetondera
yakwata media yonna ne batuula ne bagamba tukuba omuntu ogwo tumubulize mu ttaka ne bakaizi nga naye nva nakubaja ba president Museveni nga ne bakola appointment nga sibasabye ko wadde nusu ebibiri bankuba ne bakuliyetinga omwana mbuyanzaalamu nabawangula kuba nali ku bibamu n'enkiiko yes batulakola bonita bonna sigarangako kunoonya YouTube n'omuntu nkole naye wabula be nagoba nze nagoba YouTube channels bazana ninga nyino zibeera ko musoma nangamba oyina obulamu bulalo bwaki sigala ngobeerayo bwoba oyagadde sirina gwe nanikedde kuira simu bujangu tukole bujangu kuba mwe munfunamu singa ngamba kusolooza ddoboozi lyange na content wange oluza nfuna sente meka saagala olimbe bantu nze nabagoba ate nina bempalana nga bo ne wendibeera mu ttaka ndibawalana nga sayimu ndikuwalana ne wendibeera magombe neduli mulokole nawe ndi musookayo nga kaizi nga kakalaamu oli mulokole mwana wa bantekako damage kulaka gye mwantekako mwina ekikolime ekibabonyaabonya era mujja kubundabunda paka okay